Thank you very much, Brother Joel. Onondi Tamalala. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Thank you, ladies and gentlemen. We always thank our brothers in the media for always showing up to cover us and to amplify our voice, the people of Uganda here and outside the country. We don't take it for granted, ladies and gentlemen, knowing the conditions that you work under. Really, really appreciate you and salute you for that noble role that you continue to play. In the same breath, I want to appreciate all the people of Uganda for the support that they continue to give to the struggle for freedom and democracy in Uganda, those that are in Uganda and those that are in the diaspora. But again, in a very special way, I want to thank the leaders that joined me yesterday in a peaceful protest in demand for the return of our people. I thank you, gallant ladies and gentlemen. Yesterday, I led a protest in the middle of town heading to Constitutional Square to demand for our brothers and sisters that continue to be abducted by the military, tortured gravely, and some of them returned with great, great intimidation. As you saw, some that were returned in Nguama could not actually have the confidence to speak to the media because they were greatly intimidated. Like I mentioned, some of their close relatives and associates informed us that they were tortured so bad and warned that if they dared speak what had happened to them, they would be killed. That's why some of them are so scared they cannot speak. As I speak right now, we have information that three others have been dumped. I thank all of you that have continuously demanded for their return. Don't give up. Dictators don't listen to soft words, they listen to hard words. They only respond to pressure. So your pressure will not be in vain. I want to remind you, ladies and gentlemen, that peacefully protesting is a right. It is enshrined in our Constitution, Article 29. You have that right to protest. No Ugandan has ever been convicted for peacefully protesting. No. All they can do is either intimidate you, harass you, kidnap you, beat you, but they cannot convict you because they don't have any legal backing. As you also, yesterday when they arrested me and many other members of parliament, newly elected, and mayors, who were taken to CPS, but driven to our respective homes. I was dumped in my home in Magere. They did not charge me of anything, because there's nothing to charge me for. It is rather disheartening to see that a few of us that have public attention on us are very quickly driven to our homes, because the police and all other security agencies know that we actually commit no crime in protesting. In any case, they are the ones that commit crimes by brutalizing us and arresting us. They always take us back to our homes, but sadly, many of our fellow Ugandans are brutalized, they are tortured, and others are incarcerated for longer days without being charged. We of course condemn that, but in the same breath, I encourage all of you, ladies and gentlemen, to continue protesting peacefully. It is a right, and as things look, it is the most potent. That is what dictatorships fear most. Museveni fears people coming out to protest more than he fears guns. By protesting peacefully, we disarm him. We render his guns and bombs useless. So get that known, and to you, the leaders, please explain that to your people. Let them know that it is within their right. Let them know that by persisting, we shall break the dictatorial resistance against our push for freedom. I want to talk about the continued oppression, social and economic, of our people. The political curfew continues to be in place. It is of no sense whatsoever. Like I said,
in the recent past that there is no explanation of the relationship between curfew and the fight against COVID-19. This is a political curfew. Like I've told you, and other leaders have continued to tell you, that General Museveni does not care whatsoever whether you survive or not, for as long as he guarantees his grip on power. That explains why he maintains a curfew, which in our opinion is a political curfew. Businesses have crumbled. People don't work anymore. The night economy is dead. Border border workers, those ladies that sell chai at night, all people that work at night no longer work. People are failing to take back their children to school because of financial constraints. Unfortunately, those who rule over us do not care. They continue to maintain that oppressive curfew. In the coming days, it might be one of the many reasons why people must rise and stand and protest against it, because it's oppressive and it's not beneficial in the fight against the COVID-19 whatsoever. I will also talk about the continued oppression of the fishermen on lakes. We have reports that the army continues to arrest, detain, harass people, or even kill them, especially the fishermen and the people that work and live in the fishing community. That must come to an end. It should have ended. But as you know, Museveni will come to you, lie to you, and pretend that the operation is ending when he wants votes from you. But as all of you know, the operation is alive and well on the lakes among the fishing community. I want to take this opportunity, ladies and gentlemen, to respond to some of the statements that General Museveni said in his recent address to the people of Uganda. General Museveni claimed that the National Unity Platform, led by myself, rigged the election. Lord have mercy. Excuse me. Indeed, Lord have mercy. General Museveni claimed that we rigged the election using the police. General Museveni said we ballot stuffed. It is rather funny to see that General Museveni has no little shame left in him. But again, having claimed that we rigged the election, that then means that the election was not free and fair. He is substantiating our claim from day one that the election was not free and fair. It was rigged. We are sure and we have evidence that the election was rigged by him using the military and all other state agencies and state institutions, including the Electoral Commission. Now here is the old man claiming that we rigged the election. I want to challenge him to bring the evidence. But again, that brings more sense to our demand for an audit into the 2021 election. It must be audited. For us, we brought evidence and we showed that it was rigged by him using the military and other institutions, and we demand an audit into the same. Now that Museveni is claiming that we also ballot stuffed, that we rigged the election, then why not have an audit into the election? General Museveni mentioned something that we cannot just let go. He mentioned that we as a National Unity Platform are planning to kill our own supporters and blame it on government. Now that is a very strong revelation. We always credit it to age and forgetfulness that facts and truths tend to escape General Museveni. And I want to believe that that is one of the very strong truths that escaped him. We all know that that is the way they've been operating historically. Some of his colleagues that he fought with in what they call the Liberation War have actually come out to mention that during the Bush War, they used to dress in government military uniforms, go kill people in Luwero,
and then blame it on government. And General Museveni has in the recent past come out and said that when it gets tough, they will return to their Luwero tactics, to their NRA tactics. Now, I want to believe that some of the NRA tactics escaped him. We know that the regime has been the one killing people. It's under General Museveni's watch that many Ugandans have been killed. Kaweesa was killed. Abiriga was killed. Many Muslim sheikhs were killed. And up to today, no explanation has been given. When General Museveni came out after the murder of Zebra, the professional boxer, he indeed accepted that it is his security that had murdered Zebra in cold blood. Unfortunately, up to now, no report has been given. Nobody has been held accountable. The police came out and said they have found who killed Zebra, although General Museveni had told us that he knows who killed him. But the police said they were waiting for orders from General Museveni to arrest the killers. That explains that the killers are known. Therefore, we are concerned, we are very concerned that General Museveni might actually be intending to kill more of our supporters. That must have escaped him. Many of our friends, colleagues, and supporters have been killed, from Dan Cheyune to Rita to Sekama and very many more. And now we are concerned that many more will be killed because Museveni said that. I want to go on record having told you, fellow Ugandans, that we are not safe. Museveni thinks of killing and not reasoning. And therefore, it should be known that Museveni and these people are the ones that have killing machines. They're the ones that have guns. And should our people be killed, we hold it on Museveni. Finally, ladies and gentlemen, today we are going to deliver a letter demanding for our people. We're going to deliver that letter to the Chief of Defense Forces, General David Muhoozi, and to the Ministry of Defense. We want to call on them to release our people that have been arrested, that continue to be abducted by the military. General Museveni came out and said it is the military that has been abducting them, precisely the SFC. And now we want to deliver that letter, those letters, to demand for our people and to put them on notice that should our people not be released, then we shall continue protesting peacefully because it is within the law. I thank you, ladies and gentlemen, for God and my country. Ati, those ambizi mu Uganda. Abasemu nebanyabo, bagalu bebaza na damu banama ulile. Kuli langa chitu kakatako, okubebaza, oloku janga, nemutusa ama ulile ketuina, eliba na Uganda banafe, noko ngera edobozi ya fe, ereo kulanira, edembe n'obwenkanya mu Uganda. Tumanyi nti mukolera mu bugubi obw'amaanyi era okubasi mu busimi olw'emirimu gye mukola, oboolyawo ekyo kye tusobola okukola busobozi bwaffe kati. Njagala okwebaza ne bannayuganda bonna abali wano mu Uganda n'abali ebweru w'eggwanga olw'okugenda mu maaso n'okutuwagira naye ne batakomaawo ne beebeereramu. Njagala okwebaza bakulembeze bannange abanneegaseeko olunaku lwajjo kugenda okubanja abantu baffe, kugenda okwekalakasa mu ddembe. Twabadde ne bammemba ba Parliament abalonde, ne bammeyaz abalonde, n'abakulembeze ab'emitendera emirala. Era njagala okozesa omukisa guno okubakunga mwenna okugenda maaso n'okwekalakasa mu ddembe, kubanga bano bannakyemalira abawulira pressure yokka. Tosobola basaba bulungi ne bakkiriza okugoberera amateeka. So njagala obebaza mwenna mwenna. I want to thank again our comrades in the diaspora. I'm informed that as we speak right now, Ugandans in South Africa, in Johannesburg, are protesting peacefully against the continued abduction, detention, torture, and murder of the people of Uganda. Thank you very much, ladies and gentlemen, in South Africa.
Thank you, brothers in Washington that are protesting and all over the world. Please continue, let us continue raising the voice of the people of Uganda who are suffering in the dark. Kuzimbade mu Luganda. Jagalo bategeza bana Uganda banange. Nti eryo dembe lyamwe okwekalakasa mu dembe. Constitution ya Uganda egamba omuntu eyekalakasiza mu dembe aba talina teeka lyamenye. Nedda. Eryo dembe lyo era y'ensonga lwaki bwe batukwata nga twekalakasa mu dembe. Tebatusiba olunaku lwajjo bankute ne bakulembeze bannange ne batwala ku CPS naye kye bakoze kuteeka mmotoka za poliisi kutuvuga kutuza waffe. Lwaki bakoze bwe batyo? Kubanga tetuyina teeka lyetwamenye, tetuyina musango gwe twaziza. Kyannaku nti bannayuganda bannaffe bangi abo abataliiko bamawulire babagoberera nnyo oba abataliiko maaso mangi gabagoberera babakwata ne babasiba ennaku nnyingi mu bumenyi bw'amateeka. Babakwata ne babatulugunya ekimenya amateeka. Naye njagala obazaamu amaanyi bassebo ne bannyabo nti okwekalakasa mu ddembe kye ky'okulwanyisa ekisinga amaanyi bannakyemalira kye basinga okutya. Lwaki Museveni atya nnyo bannayuganda okuvaayo okwekalakasa? Kuba alabye nti bannakyemalira banne ba Gaddafi, ba Mugabe, ba Bashir, ba Mubarak bonna abannansi abeekalakasa mu ddembe be babajjeeko. N'olw'ensonga eyo Museveni atya nnyo nga be tuzze tubagamba baganda bange ti Museveni atya nnyo abantu, atya nnyo amaanyi g'abantu. N'olw'ensonga eyo temulekeraawo, temuzikiza ng'engombo yaffe bweri ti tewalikola ki muzikiza. Njagala okuvumirira kafiyu ow'ebyobufuzi gwe bagenze maaso ngabalemezaawo, azingamizza emirimu gy'abantu, azingamizza ebyenfuna by'abantu. Bannaffe bangi abakakala by'emirimu gyabwe ekiro, abakozi abavuga boda boda, abavuga taxi, abatunda emmere n'abakola mu bifo ebisanyukirwamu n'emirimu emirala mingi nnyo egikolebwa ekiro gigenze maaso n'okuzingama. Abantu famire zaabwe zimenyesemenyeseemu, abazadde bannaffe bangi balemeddwa okuzzayo abaana ku masomero kubanga ebyenfuna byabwe byazingama. Naye Mwami Museveni nga bwe tuzze nga tubagamba tiyetafaayo bannayuganda bizibu bye batuuseeko kasita asigala ng'eremeza mu buyinza. Ensonga lwaki kafyu eno ey'ebyobufuzi eremeddewo paka kati tugivumirira era nga nnyogero bategeeza nti eyo kafyu gye bataddewo ey'ebyobufuzi singa tebagijjaawo amangu ddala obaoliawo nayo eyinza okufuuka emu ku nsonga lwaki abantu balaga obutali bumativu, lwaki abantu beekalakaasa. Kubanga tolina Museveni alemeddwa okunnyonnyola enkwatagana ya kafyu n'okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. Olunaku lwaleero ssente nnyingi nnyonnyonnyo ez'omuwoomusolo n'ezo ezeewoleddwa zigenze zibbibwa. Biliyoni ne biliyoni ne biliyoni nnyingi zibbiddwa nga zibbibwa baani? Abo kagulupu akatono akeetoolodde Museveni. Ate nga bwe mmanyi obuli bw'enguzi bukulemberwa Museveni ne banne abamwetoolodde. Naye abantu bagenze maaso n'okubonaabona, abazadde nga bategeeza balemeddwa okuzaayo abaana baabwe ku ssomero. Naye ate ne bannaffe naddala ababeera ku nnyanja, abavubi n'abo ababeera mu zi community ezikwatagana n'emyalo bagenze maaso okufuna obuzibu, abatulugunyizibwa, bakubibwa, basibibwa n'ebiseera bingi nga battibwa amagye. Tutegeezeddwa nti bannaffe abavubi nabo baafunamu akabembeekereza kannaku ntono Mwami Museveni nga bwazze afera bannayuganda gyaggyawo okunyigirizibwa eri abavubi. Amagye gaddamu dda okubakana n'omulimu gw'okutulugunya, okutta abavubi. Ekintu ekikyamu tukivumirira era nakyo twagala kikome embagirawo. Munzikirize ntwale omukisa guno okwanukula ebimu ku bigambo Mwami Museveni bye yayogedde ng'ayogerako eri bannayuganda. Mwami Museveni wakati mu kubulwa obuswavu, wakati mu butaswala, yabuddeyo n'agamba the National Unity Platform nange Kyagulanyi twabba obululu nga tukozesa poliisi.
byampuna bana Uganda banange era bisesa mwe Museveni mubuta swala yagamba kifetwa bobululu yagamba twapakira obululu mu boxe ngatukozesa aba police kati echo kitegeeza ki bwabanga byayogera abitegeeza ngate byamusumatuse busumatuse then akakasa kyetubadde twogera bulijjo tyokulonda tekwali kwa mazima na bwenkanya emu ku nsonga zetwatwala mu kkooti newankubadde ekkooti yalaga kyekubira era ebimu ku bintu byetubadde nga tubanja era byekyagenda maaso n'okubanja kwe ku auditinga oba okukuba tochi mu kulonda kuno okwakaggwa ffe twavaayo n'obukakafu twavaayo ne evidence n'ebizibiti ebiraga nti okulonda kuno kwali kujjudde vulugu kwali kujjudde obubbi mwami Museveni teyakuwangula titwakuwangula mwami Museveni namuwangula nkiddamu mwami Museveni twamuwangula so oluvannyuma lw'okumuwangula n'akozesa amagye n'akakiiko k'ebyokulonda neyeerangirira naye engeri gy'avuddeyo naye n'akakasa nti okulonda tekwali kwa mazima na bwenkanya then lwaki takkiriza ne tukuba tooki mu kulonda okwo oba lwaki takkiriza ne tuddayo mu bunnya akalulu ako ne kaddibwamu naye bw'alina kyemalira ng'enkola y'abannakyemalira bw'eri bakozesa kulimba na kutiisatiisa ekyo nno kibalage mwenna bannayuganda nti mwami Museveni tali legitimate n'omulundi n'ogumu tali mu ntebe gy'alimu olw'okwagala kwa bannayuganda bannayuganda balonda omuntu mulala nnyo era y'oyo ayimiridde maaso gammwe olwaleero mwami Museveni mbe yayogedde nti ffe aba NUP tupulaninga okutemula abantu baffe tunenye gavumenti ekyo nno basebo ne bannyabo saagala mukitwale nga kintu kitono abatunuulira ebyafaayo mumanyi nti ebadde enkola ya mwami Museveni n'abayeekera baba NRA era banne bangi bwe bakola nabo obuyeekera baavaayo ne bategeeza eggwanga nti ke kamu ku bukodyo bwe baakozesanga nga bambala yunifoomu y'amagye ga gavumenti teyaliko ebiseera ebyo ne bagenda ne batemula abantu eruweeru bakyayiseeyo gavumenti era mwami Museveni ye muntu omu mujjukira gye buvuddeko ekiseera si kiwanvu yagamba nti embeera bwena ekkaawa bagenda kujyayo obukodyo bwabwe bwe baakozesanga ng'aba NRA era ye muntu y'omu bwe yakozesanga abamenyi b'amateeka nga bakuba abantu ngaaga kukiteeka ku ffe kale nno ffe tetukitwala nga kyakubalaata kubanga bannayuganda bangi bazze battibwa bannayuganda bangi bazze battibwa nga si ba opposition bokka ffenna tumanyi nti Kaweesa Felix baamutta tumanyi nti Abirika baamutta tumanyi nti basheeku bangi abasiraamu bazze batemulwa naye tewali ripooti yali efulumye kulaga mpa yaabwe tumanyi nti juzi wano nga tuli wakati mu kulonda nga tuli wakati mu kampeyini omuzanyi w'ebikonde gwe bayita Zebra Ssenyange yatemulwa era mwami Museveni n'avaayo n'ategeeza eggwanga nti abasirikale be baali bamutemudde newankubadde yategeeza eggwanga nti yali amanyi abatemudde Zebra era newankubadde oluvannyuma lwa kabanga poliisi yavaayo n'etegeeza nti emaze okukola okunoonyereza era emanyi abatemudde Zebra era erinda mwami Museveni abalagire bagende bakwate abo abatemu teyabalagira era tewali muntu yali akwatiddwa olw'okutemula kwa Zebra ekyo nno kitegeeza ki kitegeeza nti tewali munnayuganda ali safe oba owagira ffe oba owagira nakyemalira era bannaffe bangi bazze batemulwa madani kyeyune barita nabukenya n'abalala bangi nnyo nga tewali ripooti efulumye so mwami Museveni bw'avaayo n'agamba nti abawagizi abalala bagenda kuttibwa nga tumanyi nti ye n'abasirikale be balina emmundu era be balina ebisi byonna byonna ebikozesebwa mu kutemula then
tuchimuteka konti mwami Museveni gwe n'abajambo labo muteka teka kutta bawagizi baffe naye tukutaddeko amaaso abiri. Njagala okumaliriza nga mpita bannayuganda mwena gye muli abakulembeze mu mitendere egy'enjawulo, abakulembeze b'amadiini, abakulembeze b'ennono, abakulembeze mu businesses n'abakulembeze mu by'obukulembeze biwandiise ebyobufuzi, nti muveeyo mukulembere abantu bammwe okulwanirira obulamu bwabwe mu ddembe. Rede tubategeeza era twongera okukakatiriza nti okuvaayo okulaga obutali bumativu oba okwekalakasa mu ddembe, oba tolina tteeka n'erimu lyomenye, oba tolina musango gw'ozzizza. Bannayuganda bagenda maaso n'okuwambibwa enkya n'eggulo nga batemulwa, abakyala bakwatibwa ne bakabasamyizibwa, abasajja balaayibwa oba obusajja bwabwe ne bukubibwa ne butaddamu kukola, n'ebikolo ebiro bingi nnyo ebirala ebikolebwa ku bannayuganda ng'otaddeko okubakongolamu amaaso, okubakolamu enjala, okubakolamu amannyo, okubakubisa amasannyalaze n'okuba dima oba okubatutubika mu mazzi, Abangereza kye bayita waterboarding. Ebyo ebikolo ebiro bingi nnyo bikolebwa ku bannayuganda bannaffe. Tewali ali safe, toda wo ogambe nti gw'oli bulungi, no. Nali ndaba ku TV omukyala yali omuwagizi wa Museveni ndugulwe ng'omwana we abuziddwawo taddangamu kulabika. Mwami Tamale Mirundi muwagizi wa Museveni lukulwe ne mwalabye kye bakoze mutabani we. N'olw'ensonga eyo bannayuganda bannange mwena tewali ali safe. Oba oli wa people power oba toli, mwena muyimukiremu kuba kino tekikwata ku kibiina kyokka. Mwena oba oli wa NUP, oba oli wa DP, oba oli wa UPC, oba oli wa FDC, ne bw'obeera wa NRM, ekikyamu kibeera kikyamu era tubasaba muyimirire muwakanye ekikyamu. Bannayuganda bannaffe saawa zino bwe twogerera bali mu kutulugunyizibwa, yeffe tulina okuvaayo ne tuboogerera bassebo ne bannyabo. Bano abantu abatufugisa emmundu batya abantu bokka, tebasobola kutusiba ffenna era nga bwe mwalabye kubanga tekuba musango ne bwe bakwata kasita abantu bamanya ne batandika okubanja bajja kutta kubanga batya abantu. Bannayuganda bangi bavuddeyo ne basitula amaloboozi gaabwe era ensonga lwaki bannaffe abamu bagenze bateebwa. So temulekerawo mikwano gyange kubanja bannayuganda bannammwe kubanga olunaku lw'enkya ayinza okubanga gwogo babuzizaawo nga kitukakatako ateefe okubanja. N'olw'ensonga eyo tugifuula enkola yaffe okubanja bannayuganda bannaffe kubanga ekituuka ku omu kisobola okutuuka ku mulala. Temussa mukono kubanja bannayuganda bannammwe. Abakulembeze mukulembere abantu bammwe, buli asobola yekalakase mu ddembe. Kino tekijja kuba kya lunaku lumu oba tekijja kuba kya ngeri emu. Tumanyi nti Mwami Museveni afuba nnyo okuba malamu amanyi n'obatiisatiisa nga deploying amagye, naye osobola okukola buli ky'osobola mu busobozi bwo. Osobola n'okwekalakasiza ewuwo, osobola n'okwekalakasa ng'oyigiriza abaana kambere nga muli ku kyaggulo. Tukizimbe bwe tutyo bwe tutalekerawo, njagala obakakasa nti tujja kufuna eddembe lyaffe nga bannayuganda, naye nga kikakata buli omu. Tekijja kuba kya lunaku lumu, tekijja kuba kya nkola emu, buli omu akozese enkola gy'asobola, buli omu abeere mukulembeze. I'll say that in English, continue protesting peacefully. This is not going to be a one day or one way thing. It might take longer than a day, longer than a week, longer than a month, but when we persist, we shall succeed. And it's not only one fashion or one model of protest. There are various models. Keep defining and redefining yourselves. Keep coming up with different models of protest, ladies and gentlemen. And as we shall also continue guiding you on every idea that we agree on as a leadership. Now, very finally, nabadde mu Luganda ngamaliriza njagala obategeeza nti olunaku lwaleero tugenda kutwala ekiwandiiko nga tukitwalira akulira amagye CDF wa Uganda, Mwami David Muhoozi,
ne kopie chuandiko tujitwalire minister webyo kwerinda ichuandiko kino cha kubanja abantu bape abawambibwa na bantu bape abatibwa twagale mirambo jabwe tujizike mu kitibwa amaje tegaina buyinza kukwata bantu amaje gaina kuma gwanga na nsalo za gwanga wekata ndiko kulwanagana n'abatuuze b'eggwanga then babanga gabanga akafudde abanansi abalabe b'eggwanga twagala bate bannayuganda bannaffe embagirawo era kino ekiwandiiko kya kubalaalika tisinga tebata bannayuganda bannaffe embagirawo tugenda genda maaso n'okwekalakaasa ate tugenda kulinnyisa ne giya mwebale nnyo okumpuliriza bassebo ne bannyabo omukama abankumire. People power. Thank you, Mr. President. We now field a few questions from members of the press. Thomas. Just a bit louder. Yes, go ahead. That there should be a rerun. Since he's also agreeing that the election wasn't free and fair, then let him come in back for a rerun. That's what I want to emphasize in English. President Navalala abamwelekera ku UN agenda ku UN okutwala ekiwandiiko. President yakubwa naye abaddako abakubibwa military police. Lwaki this time tuyina endowooza nti nsobola okutuuka ewa CDF ekiwandiiko n'ekituusibwayo. Era ku kiba kitusobose kiki ekibatiddako. Ekibuzo kyange koleddwa nti pulezidenti yategeezezza nti mujja kutta abawagizi bammwe mwekwase gavumenti okujjako okwogera obwogezi nti mukitadde gavumenti tekibaawo mugenda kuba mukitaddeko eriiso waliwo ekiwandiiko kyonna kiwandiikiddwa mu butongole ofiisi ya pulezidenti omutegeeza ku nsonga eno kuba mulaga nti nene okusinga bwe kikola. Thank you. My question is simple. Who is that? Shabir. I want to ask if the command of defense forces is expecting you. We don't want to transpire that the UN offices when you went there and you expected. Yeah, Derek, okay. This goes to Korobichakula. You have made mention of the fact that you intend to call the public to protest against curfew hours. We know that there is a law or a regulation to this effect. Whether or not it has been implemented by government, it's a question to answer. But for something like curfew to be called off, especially when it was put under operation to help the public gain a thing or two, especially when there is an infectious disease, government has to call off that law before they call off the whole regulation of curfew. Do you plan to write or petition court? Because this becomes more of a court matter. Do you intend to petition court on the same before you call people onto the streets to protest? Okay. Yes, then I'll come. Over the Mudugao.
Amanyanze Patrick Senyondo, NTV. Abamu ku bantu bakomyo nga basuulibwa tebaali ku lisiti ya gavumenti gye yafulumya. Abantu ababasuula teri abamanyi. Wembuuliza ekibiina kiyambye kitya abantu bano babasuula naye ng'ate baripootinga ku poliisi, babasuula kiro, ab'ebyokwerinda teri alaba ani asuula ani. Ekintu ekyo kikyannumya omutwe. Ani avunaanyizibwa ku bantu abo essaawa zino? Bakomyewo mu bantu tebasobola na kwogera eri bantu batya naye bayambiddwa batya okufuna obwenkanya ate nga baripootinga ab'oluganda n'ab'emikwano ku poliisi gy'abantu baabwe baabula. Bakomyewo teri ateekinga ono kintu ekyo. Example eyo ebuwa amakulu okutaano baasuulayo bana ku abo abataali ku lisiti ne mu kiro ekigezesa olwaleero era baasuddeyo bana. Nze Frank Kola n'olujuliro. Mr. President, okubala waavaayo n'olulagira kwekalakasa mu ddembe, abalabi b'olujuliro babuuza nti butya bwe bayinza okwekalakasa mu ddembe era kinaayamba kitya okujjako nakyemalira. Gy'onookoma okukyemfasizinga nabo gye banaakoma okuddamu amaanyi, basaba oyongere okubannyonnyola butya bwe baneekalakasa mu ddembe. Actually, I thought that was the answer. Mr. President, we have to get another some dembe basigalayo. Naye njagala kugenga NUP. Mugenda kulaba mchanti mukwa ababaka bano mubayamba. Wanga abasinga kubo bati esawe eno oleyo public byeyogera jebali. Waone yangamye nti ne mu constituency bamugobeta nalaya. Leso nga bawulidde nti yalidde yabalidde mulu. Ng'ekibiina mugenda kuzza mu kyaba baka bano okulaba nti batuukiriza ekyo ekyabalondesa era abantu basigale nga babeesiga okutuusa ng'ekisanja kiweddeko oba oliawo n'obongera ebyabwe. Okay, let's come this side. Are you a journalist? Yes, please. Okay. My name is Godfrey Sally. I'm a journalist from Radio 1 and Akabazi Kubi. My question goes to Mr. President. General Tibuhamura, during a recent meeting, IPOD meeting, said that has repeatedly said that he is ready to dialogue with the opposition and have all the people detained, released through negotiations. What is your stand as a party? Thank you, sir. What's the latest update on the number of your supporters who are either detained or missing? Thank you. Yes, thank you very much. My name is Jasmine Rachiko. My question goes to Mr. Chagulanyi. There is a debate currently about who should or who will be the Speaker of Parliament. Is NUP stand? Because it is the debate now on who should be the Speaker. Because we are hearing information that NUP is a pro-Kadak. So that's what we want to know. Ani oyo. I would like to request that we allow the journalists to ask the questions they want to ask. Just about them that respect. Some of the questions they ask might not be sensible, might not be palatable to ask, but it's okay. Let's allow them to ask the question. All right? Yes, Mkulu Jowera, Amanya Buganda, Ronald Mugenyi, Ghetto TV. Ekibuzo kyange kigenda eri omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bannayuganda bangi naddala balina ebidduka omuli emmotoka ne pikipiki, nga kuliko obubonero bwa National Unity Platform obwa People Power babadde bakakibwa okubuggyako naddala ebitongole ebyokwerinda, so nga n'abangi ebidduka byabwe bikwatibwa ne bitwalibwa ku police post oba police stations ezimu. Bannayuganda bangi naddala bavubuka abalina dreadlocks oba enviiri
naba baina tatu nabo bakwatibwa mu kaseera kano era nga nabo bateebereze bobanga bateekebwa nti bawagizi ba National Unity Platform oba ba People Power. Mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu, nteekateeka ki gy'olina okutaasa bannayuganda abatuluginyizibwa mu nteekateeka bwetu, kubanga bizze birabibwa ku butambi bwa social media sinakini nga ffe tubiraba abamu buffe tuli wano tubiraba ddala gy'ebiri. President, you've been to Parliament, you've been to the UN, you've been everywhere, and to no avail. What are you aiming at going to the Ministry of Defense when the other institutions of government have not responded positively? And lastly, it has been a week when you called upon Ugandans. What does it mean for you? Until yesterday, when you were part of it, nothing had happened. Are you still optimistic that these Ugandans will hit that hall of demonstrating peacefully? Okay. Thank you. Hey, good makuru. Let me help him maybe with two questions. But of course, he'll even add to that. Shamim asked, is the CDF expecting us? The CDF's office and the office of the Minister of Defense and Veteran Affairs, these are public offices. The public offices are situated at Mbuya, where we are going immediately after this press conference. We don't need to first notify them that we shall come to your office. These are public offices. Any Ugandan at any time can walk there with any issue in regard to the work those offices do. So we are going there as Ugandans, but as leaders. And so we are hoping that we shall be welcomed, and then we deliver this letter and place the demands that we have to place. There was a question on how will you safeguard your MP? This was asked by Mate. Look, and like I said earlier on, we need to major on majors and minor on minors. So there are people who want to take us off track. There are some charlatans who imagine that they know so many things. So somebody goes on a live and then they have a piece of paper. I have this list of people that have taken Museveni's money. Then they begin mentioning names. Yeah. Ask these mad people, what evidence do they have anyway? So are they the ones who are holding the book in which these people are signing off at State House? There are people who are looking for attention. Some of you people are looking to build your subscription on your YouTube channel, Facebook, you want likes, you want comments, and then so you want us to give you attention. No, we shall not. And then that's the intention of some people. And of course, the state keeps pushing them some more. Our MPs are very solid people. That's why the voters out there entrusted them. And they have not been sworn in yet, but many of them are busy working in their constituencies. They are helping people. They're out there advocating for the people that voted for them before they actually swear in as MPs. And so we as the leadership, like our president said previously, and I'm sure you'll add to that, as the leadership of the party, we have total trust in our MPs. So like I said, when you don't see an MP at a press conference, stop being crazy that now that one must have eaten. For heaven's sake, there's a lot of work that they have to do. I'll be honest, sometimes we actually prefer them out there doing work, connecting with the people and so on, as opposed to being here. We like them to be here. We are very happy when our leaders are here. But when one or two or a number of them are not here, like some notified me, they won't be able to make it because they have certain engagements in the constituencies. We are happy with that. And so let's not begin to lose focus. Let's not be derailed by some busybodies, some attention seekers out there. Let's remain focused. Our MPs are very focused, I believe, and we believe they'll continue that way.
Shamimu, CDF atusubira. Ofisi ya CDF ne ofisi ya minister wa defense zino ofisi zaba na Uganda, their public offices. Ntikakati muna Uganda yena abaine nsonga asobola okutambula n'agenda ku ofisi zino, ofisi zaba na Uganda. So tetulina kusoka kuwandika kiwandiko ntikakati encha tugenda bale tire kiwandiko leo litrale kiwandiko nti tugenda kuleta kiwandiko encha nedda tekyetaagisa zino ofisi zaba na Uganda tugenda genda yunga ba na Uganda atenga abakulembeze okutwala yoku emulugunya ate nokuteeka yo demands nti abantu baffe abazi bakwatibwa units za maje CMI SFC iso nabalala kwanga David Muhoozi nga CDF yabakulira of course ne minister of defense so tetwetaaga kusoka kubabulirako we wao tuli ku live bakitegede nti tujja katusubire bajja tuaniza bulungi tutekeyo okwemulugunya kwa fe mukulu bate ba MP ba fe tunabakuma tutya obuta lyange njogera enaku zino omanyi chinayo banafe abatandafuna nnyo byakola so kati baagala okwefuula bize wefuula otya bize ndipo yogera ku NUP obako kulembeze ba NUP ebuli omajja kwagala okuwuliriza abantu munanga abamu banonya zi likes ku Facebook pages zaabwe banonya subscription ku YouTube channel zaabwe kyovudola abaogera ebintu ebisasamaza nefe tujja basa bango mukulembeze waffe bwe yayogera luli bana Uganda tusigale kumulamwa ensonga ezitalina makulu tetuziwa nyuma kwango mufera jagenda wali ku YouTube channel akwataka papula tikati ni nalisti eyaba abafunye sente ba 7 natandiko kusoma taina bujulizi bwawa amalago ogera kubanga mwina mwina mujja kwagala okuuliriza aniye yalide senyo nyi kwali ku listi bana tusigale kumulamwa abantu abataina nnyo byakola ate titubegattako naffe kubanga tubeerawo nga tuli idle and disorderly tusigale kumulamwa tukole ebizimbe gwanga lya fe ababaka baffe fituba ina munyo bwesige nyo ababaka ne ba mayor abakansala nabo kulembeze baffe abenja ulo kyovudola abantu babalonda kubanga baba ina mu bwesige so kati omubaka obato mulabi wanu ku press conference no day no yegere bitategereke kandi teyaze ku press conference ekitegeza yalide tetu abalonda kubera ku press conference babalonda kuwele bantu ate tuli basanyufu ne ba mayor na laira mwatu bali eyo baweereza abantu so fe tusingana kubagala eyo mu field eyo mu constituencies zaabwe nga baweereza abantu bubajja wano tusanyuka kulembeze baffe we bali ne bwabatali wano zembera musanyufu ntikawalya ntikaziwe bashiru ali eyo ekawempe akwasaganya ensonga z'abanna kawempe je tusinga kubagala so nolwekyo tusigale kumulamwa sebo president Thank you, comrade. I'll start with English. Some journalists asked what we hope to achieve by taking a demanding defense forces and the Ministry of Defense. And whether we are even going to reach there. I'm glad that Comrade Joel made it very clear that these are public offices. Every Ugandan, I repeat, every Ugandan is entitled to services from these offices. These are public offices. Zino ofisi za government, zina kuwele za bantu. Inazizi kwa tiku wako ensongeno because these people were abducted by soldiers. They might abuse the law now, but we want to go on record having done the right thing, having reached every step. So it is not in vain that we are, you know, going to these offices because everything is being recorded and we want to tick every box, ladies and gentlemen. And maybe before I proceed with more questions, again, there's a brother that mentioned rather wrongly informedly that since the day we called for peaceful protests, nothing has happened. My brother, I know you're a journalist and I know that journalists are informed. I know that you are aware
that our comrades have been leading protests. Comrade Nyeko led peaceful protests in his constituency. You've seen very many of our leaders at different levels. People in protests. You might not have covered it, you personally, but protests have been ongoing and they continue to go on. It's at that note that I want to thank all of you for heeding to that call. And like I said, it will not take one day or one form of protest, but these protests continue. And protests are not only protests when there's Chakulanyi Sentamu. Protests are protests when there are Ugandans. As we speak right now, they are going on in Johannesburg and in Washington. This is not going to happen only in Uganda, but all over the world. And by every Ugandan that feels that abduction of our people and whatever injustice is going on in Uganda is wrong. I was asked to say it in English to respond to Museveni's claim that NUP rigged the election. Yes, General Museveni came out and said that the NUP and myself rigged elections using the police. And he said we carried out a lot of ballot stuffing. Now, that is clear, conceding that the election was not free and fair, and it justifies our call for an audit into the 2021 election. Now that General Museveni has also come out to confirm that the election was not free and fair, then the best thing for us to do, for Uganda to do, is to carry out an audit into this election. Yeah, this question seems to have been answered already. We were asked that if the CDF refuses to receive the letter, but it was said that's a public office. Many people in the Museveni regime that are occupying public offices have abused them, but that is not our business. Our business is doing the right thing. Let them continue doing the wrong thing, at least it's being documented, and every wrong that is being done will have to be accounted for at the right time. Somebody seemed to mention that the curfew is justified. I insist that the curfew is not justified. General Museveni uses the curfew politically whenever he feels scared of the people. As we speak now, thousands, if not millions, are in town, packed. Now, there's no scientific explanation of whether the COVID-19 virus is spread only during night and not during the time. So this is unjustified and should be, removed. Somebody mentioned that some of the people that have been resurfacing were not on the government list. Yes, many people were not on the government list, but were on ours. Like we mentioned, the day the Minister of Internal Affairs presented a list of 177 people abducted, it was far less a number, according to our human rights desk, because by the time he presented that list, we presented a contrary list which had 423 missing people. So yes, there are so many missing people that are not on the government list but are on our list. It is the behavior of the Museveni regime to present less damage than has actually been done. Therefore, it is our duty to ensure that everybody that has been abducted, everybody that is missing, is accounted for. Now, this brings me to the question of the blackmail of our leaders. I will mention it very, very importantly, and I thank Comrade Joel for having asserted it, but I'll add my voice to it. It is absolutely wrong to have blackmail amongst ourselves. Those that have studied General Museveni and the way his regime operates,
one of their tactics is planting distrust amongst the forces of change. Ono yalide, ono yanywede, this one is a mole, this one is this and that. That is General Museveni's style of operation, ensuring that he plants as much distrust amongst the forces of change. And now he's at it again. We discourage that. We know that there are very many bloggers that are out there to plant seeds of distrust. We continue to ask them, who do you work for? Again, I've noticed disappointment, a couple of our comrades in the struggle that have been recklessly pushing rumors of compromise against our leaders. I want to inform you, comrades, that that is not representative of us. Ebibi mwogera tebichi ikirira fe mikwano ja fe. Omuntu yenayena alwanirira obwenkanya, alwanirira edembe, asoka ku strengthening balwanirizi ba dembe banne. Oyo yena atekawo okwawukana yawukana mu forces of change, mwabo abawulanirira edembe, aba akikola kuyamba mulabe, so si kuyamba lutalo lutulimu okutaasa eggwanga lyaffe. Therefore, I want to remind you that, like we've been saying, we see and judge people by their actions, but not by the rumors that are being spread around them. We were asked about the proposed dialogue by Museveni, and he's mentioned that some of these our missing people and those that are illegally incarcerated and all the political prisoners will be released after negotiations. That is nonsense. Ladies and gentlemen, it is free people that negotiate, not prisoners. We have laws in Uganda, and these laws are not for men, much less not for two men to negotiate about. Our laws are not negotiable. If one is free, one is supposed to be free. If one has committed a crime, let them be prosecuted within the law. We are not going to bargain or negotiate our freedom, no. And as we all know historically, General Museveni will only negotiate about what is your price. He's only going to negotiate about subjugation. What do you want? And that is not our business. Political prisoners are in prison simply because of what they think. These are prisoners of conscience. And they are not going to negotiate their rights. It would be treasonous. It would be betrayal for me or any other NUP leader to negotiate with Museveni about the release of our people, or even about my own release in the event that they arrest me. We are not going to bargain our freedom. These freedoms were given by God and guaranteed by the Constitution. And if there's any negotiation, it should be in the open. It should be for and on behalf of the people of Uganda. We have no intention to carry out any secret negotiation with General Museveni. I'm glad that Comrade Joel has already responded to the diversionary talk of speakership. That is diversionary. It is not really worth our time, because as we speak now, we are demanding for people that are being tortured, that are being castrated, that are being raped in custody, that are being murdered by the state. We cannot bring unnecessary talk now when there's so much important business to discuss. In any case, we won the election. Why don't we discuss about who I'm going to make minister, and when I'm going to abolish the RDCs?
I'll answer the question of the continued persecution of people that own vehicles, bikes, boda bodas with NUP brands. Yes, we have noted with concern the continued persecution of Ugandans that have t-shirts, that have vehicles with stickers and brandings of the National Unity Platform, and young men and women that have dreadlocks. They are being rounded up, they are being hounded left, right, and center. They are being persecuted because of their appearance and because of what they support. First of all, the National Unity Platform is a legal entity. It is a legally registered political party. And with pride, the party that won the 2021 elections. So it is an act of cowardice for the Museveni regime to be harassing Ugandans for committing no crime. By wearing an NUP t-shirt, by donning an NUP sticker on your vehicle, you commit no crime. By wearing dreadlocks, you commit no crime. But because Museveni is so scared even of the shadow of himself, he is scared of anything that represents, you know, freedom. Why would Ugandans be arrested for having dreadlocks? That is celebration of African hair. Why should Ugandans be arrested for having NUP stickers or brands? That is cowardice. But again, it further shows us the kind of coward that rules over us. I've told you time and again that the people we fear actually fear us more. Yeah, we were asked what the status is of our missing people. Ladies and gentlemen, numbers keep changing every day. The abductions and the kidnaps continue every day. The illegal arrests continue every day. Right now, 512 people are still missing, including the 423 that were submitted in Parliament on the list. And those 423 include the 89 who were also on the list of the minister. Since we started, since we called for the peaceful protests demanding for our people, among many other things, 44 have resurfaced. Although many have been tortured, many have been intimidated not to talk about the experience under captivity, but 44 have resurfaced. Therefore, ladies and gentlemen, mongezo muliro. People power! Four 400 of our comrades are still in prison and are being tried by a military court. 400 people. 27 have since been granted bail by military courts, including Selector Devi here, including our brother Kajimu and others. There are also hundreds, ladies and gentlemen, that, you know, are in prison. Since the day we called for peaceful protests, 230 were arrested, 230 people. So that is how we stand, but even by the time this press conference ends, the numbers might have increased. So that is the status of our struggle, that's the status of our comrades. Simanyo banchi mbide mu Luganda bino. Ebimu mbade mbyogerako mu Luganda, naye nja kuongero kitanya nti banaffe 1512 be batannalabikako, omwo nga mwe muli 1423 abo abajira ku listi ya minisita gyaleta mu Parliament. Sorry, 1512 tebannalabikako. Mu abo 1512 enamba erinye bulinyi naye twatalira listi mu Parliament bali bakyali 423. Kwabo 423 kwaliko n'ekinana mu mwenda
abajira kulisi ya minister. Na iju kila ntulisi ya minister. Yalika abantu chukumi, monsambu, momosambu. Chisegeza yalika abantu banji nyonyonyo. Okusinga, bitwali, tutegede ntiba misinga. Okuba bitwala angirira, okwe kalakasa, okubanja abantu bafe. Abantu anamu bana, bebaka komezebu hao. Mwamemuli abakomezedu hao, nechiro chalero, ebuwama. Nolue nsonge basebo nebanyabo yonaje muli mwongezo omuliro mwongere okubanja abantu bafe bano banache malira baulira pulesa yoka. Abantu ebikumi bina bachari mukomera eranga bavuna bauzesebwa mu koti ya maje. Ekintu ekimenya amateeka ebikumi bina. Habili musanvu buka bebake imirirwa nebava mu buwambe nga bawambibwa buwambibwa. Nebu baba jambu wambe baba tuwala mkoti za maje. Abantu abili musambu. Bibaka vayo nga kwekuli selekta devi. Kwekuli nekajimu. Nabalala. Banji. Bacha misinga. Nga kuba okubayo tuwala angirida. Okwe kalakasa mudembe. Bana Uganda banafe. Bibiri mwa satu. Bibaka watibwa. Era nebasibibwa. Nechuchiba laga obutitizi babo abatufuga. Mpozi kanyongere okutanya ensongeno mu Luganda. Mwatubuziza kuchaba nafe abo gererwa amafukule. Abo ababera kumikutu za chijia social media. Mwana watu nabamu kubakulembezeba nafe. Eyono si nkola ya fe. Njagalo bajukiza tibulina chema lila na dalama M7 bade nkola ye. Eyo kusiga ensigo ezobuta kwatagana no kwa ukana ya ukana mabo abalwani lile dembe. Era vumirira nese kuvumirira. Abo abada ku internet. Ogeza ako ato kujolonga abalwani lizibe dembe banabu. Eranga mnyongero babu zanti abaye mukolerani. Kubanga buruwetwe yuzamu chiba chiyamba na chema lila. Zenga mbagamba. Ti olicha atakoze gwe chikole okusinga okumukonjera. Era nyongera okuvumirira abo abamu kubakulembeze bannaffe abakozeseza emikutu eja social media okusaba bannaabwe enziro. Eyo si enkola yaffe era bannaffe mwe abadda ku mikutu ne mukonjera bannammwe temukiikirira ffe. Era si eye ndowooza yaffe. Tukiririza mukwegata. Era tukiriza nti waba we nsonga tusisinkana nga abakulembeze. Ne tubuzaganya, ne tujogerako, ne tujigonjola. Kubanga tekigasa lutabalo lwe tulimu okwawulayawula abawagizi baffe n'okubateekamu emitima egy'obuteesigangana n'obuteesiga bakulembeze bannaabwe. Wakati mu kukunga abakulembeze okuwa abantu ababalonda obukulembeze na ddala mu kubanja obuwanguzi bwaffe mu kubanja abantu baffe abawambiddwa mpakanya ne sekuwakanya ataabo abakikozesa okwongera bannaabwe n'obasiga enziro. Eyo si enkola yaffe. Batubuziza ku nsonga ya M7 gye yagamba nti mwetegefu okwogera naffe n'okuteesa naffe era n'agamba nti okutaba naffe abo abasibiddwa olw'obutamuwagira tujja kumala kuteesaganya naye. Tewali kye tuteesa na M7. Bitwanditeeseza naye bye bino bye twogera. Tewaliwo kirala, tewaliwo kyankukutu. Ate abasibe sibe bateesaganya n'abo ababasibye. Omuntu yenna alina okuteesa olina okuba n'eddembe lyo oyogere ng'omuntu alina eddembe lye. So si kukwata ngato yono jiteka ku nsingo yange ate n'ogamba nti tuteese. Tetuina nteesaganya na mwami M7 na danze kama kogera sina nteesaganya na mwami M7. Chona chona chetuina okwogerako kina kuba mu lwatu nga tukiteesa maaso gabana Uganda era ku lw'abanna Uganda. N'ekirala okuta bannaffe abali mu komera abaasibwa kubanga tebawagira M7. Echo tekitwetaaga kiteesaako. Uganda eina amateeka era amateeka sigange na M7 kuteesaako. Aga mateeka buli omu ali wansi wa mateeka nga ne mwami M7 mwali. Amateeka ago gawa buli munna Uganda eddembe
bwaba no musango asimbibwe mu mbuga za amateeka abitebye bwaba taina musango atebwe so si bakozesa nga bargaining chip so si bakozesa nga kisi obanga nsiringanye je bateeka ku dobo echo tekigenda kubaawo tumanyi tibannaffe bali mu kunyigirizibwa era tumanyi nti twagala batebwe as soon as possible na yete tugenda kufuka milira muntu yenna kuba bannaffe abo tebalina musango era balina okutebwa mu mateeka nga bwe gagamba. Ya nja kusembayo nga nziramu ekibuuzo ekya abo bannayuganda bannaffe abagenze batulugunyizibwa nga bakwatibwa emmotoka zaabwe pikipiki boda boda olw'okubeera ne stickers oba n'ebiwandiiko oba n'obubonero obulaga obuwagizi bwa NUP ne bannayuganda bangi abalina dreadlocks oba enviiri ezabarasita bagenze bakwatibwa ekyo kikulaga embeera gye tulimu kikulaga endowooza n'obwongo bw'abantu abatufuga. NUP kibiina ekiri mu mateeka era munnayuganda yina waddembe okukiwagira ne kubanga mwami Museveni atya ate mmenyi w'amateeka akozesa ekifo kyalimu mu bumenyi bw'amateeka okwongera okumenya amateeka ekyo kikyamu tukivumirira neera njagala obategeeza nti buli anyigiriza abannayuganda olw'endowooza yaabwe ajja kisasulira era ajja kuddamu ebibuuzo ng'ekiseera ekituufu kituuse. Njagala n'okwongera okuvumirira okwata abannayuganda olwa fashion y'enviiri zaabwe kikulaga nti mwami Museveni atya buli kintu kyatamanyi. They fear what they don't know and they hate what they fear. Naye tetujja kupowa tetujja kuusa mukono tujja gena maso paka ngatuse kukiseera buli munnayuganda nga asobola okweyagalira mu nsi ye nga tetufudde ku nviiri kizaina oba ku kibiina ki kyawagira. Bongede ne bansaba nzitanye ku nsonga z'okutwala ekiwandiiko ewakulira amagye. Yes, tugenda kutwala ekiwandiiko ekyo ewakulira amagye ne minisita w'ebyokwerinda. Yes, mukibuuziza nti twasembayo okutwala ekiwandiiko ku ofiisi y'eddembe ly'obuntu eya United Nations. Bannayuganda bannamawulire n'abakulembeze bannaffe bangi bakubwa emiggo. Ekyo kyakolebwa mu bumenyi bw'amateeka. Bingi nnyo bikoleddwa mu bumenyi bw'amateeka. Neno ofiisi we tuyimiridde yali erumbiddwako amagye ne poliisi mu bumenyi bw'amateeka. Kitegeeza nti tugenda kulekeraawo ffe okulwanira eddembe lyaffe nga tugoberera amateeka nedda. Tukola bino bye tukola kubanga biri mu mateeka. Era twagala tugende ku record tujukirwe nti twakola buli kituufu kye twalina okukola. Twayita mu buli mutendera gwe twalina okuyitamu. Tukola kino kubanga kye kituufu, kubanga kye kiri mu mateeka. Era twagala tubeere ku record nti twakola kituufu. Batubuuza oba tugenda bawa nsalesale. Tetwetaaga kuwa nsalesale kuba twatandika dda okwekalakaasa. Era tujagenda maaso n'okwekalakaasa. Nejjo twabadde mu kwekalakaasa mwana wattu okwajjo nze nakulembedde. Naye njagala kwebaza bonna bakulembeze bannaffe mu bitundu eby'enjawulo bannayuganda bannaffe abagenda maaso n'okwekalakaasa mu ddembe. Olunaku lwaleero we twogerera South Africa bali mu kwekalakaasa, Washington bali mu kwekalakaasa, nene mu bitundu eby'enjawulo Kawempe, Mukono, Iganga, Egaba n'abalala bangi bawulidde omulanga guno ne bagwanukula. Njagala obajjukiza nga maliriza bannayuganda bannange nti kino tekigenda kubeera kya lunaku lumu, tekigenda kubeera kya kibiina kimu, tekigenda kuba kya kikula kimu, tekigenda kuba kya nkola emu, kigenda kuba kya nkola za njawulo. Nga bwe twabategeeza nti obuyinza buli mu mikono gyammwe, temugenda kola byokka bye tubagamba kukola, naye buli ngeri yonna gy'osobola okwekalakaasa buli munnayuganda wa ddembe okuleeta sitayiro ne fashoni ey'okwekalakaasa mu ddembe okuli mu mateeka okulaba nga tufuna eddembe lyaffe. Tujja genda maaso tetugenda kulekeraawo okujjako nga tufunye enjawulo. Mwebale nnyo bassebo ne bannyabo, Mukama abakuume.